Abatuuze abaliraanye ekibira Mpiva ekisangibwa mu ggombolola y'e Butologo mu disitulikiti y'e Mbende balaajanidde ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku bibira mu ggwanga okugenda ku kyalo kino okulaga abantu ettaka ly'ekibira kino we likoma olw'ensonga nti Emma Mugisha agambibwa okuba nti yaweebwa obuyinza okusimba emiti mu kibira kino abafuukidde ekizibu ng'alemereddwa okusimba emiti n'adda mu kutema ebirime byabwe omuli ebitooke n'okubaliira ebisolo byabwe nga n'ennimiro z'atema teziri ku ttaka lya kibira kino. Mberimbisa mbuno basimba miti naye n'emiti tebagisimbye mu forest bagisimbye mu mataka g'abantu. Basanga abaana nga bagoba ebisolo nga babirunze ne babakwata ne babakuba emigo. Era kati siba akabuzi bwe kadda side eyo. Abatuuze bagamba nti ne bwabanga yaweebwa omulimu gw'okusimba emiti kino takituukirizza kuba ali mu kukirimiramu n'okupangisa abantu okulimamu. Bo mbu baagala kweddiza foore mbu wafuuke waabwe mbu basimba biti. Kusimba miti na kulima bijanja. Novigaba Fideli ono nga yavunaanyizibwa kusimba emiti mu kibira akkiriza okutemebwa kw'ebitooke by'abatuuze n'agamba nti yali nannyini byo yategeera nti ettaka si lirye lya kibira kyokka n'aliganirako. Baagala kutulemesa nakati mulambule wano wona emiti bayirinyi ente bazirisiriza muno. Ono bw'abuuziddwa ku kasooli n'ebijanjaalo ebisimbiddwa n'abyegaana nti si byabwemu. Baabasangiddwa nga balima bategeezezza nti eyakwasibwa okulabirira ekibira kino yabapangisa okulimirako ate nga kati babagobaganyamu. Kale bagamba bajja kusoma omulimu nga bali. Bonegaba ayongeddeko nti amasibi kaleka ssentebe w'ekitundu kino ye yakozesa abantu ensobi okubaguza ettaka lino ate nga lya kibiramu. Bano uno lutaleka yahatunza abantu uno muntu nage yagenda n'awerekera abapangisa. Wabula ssentebe bino abyegaanye kubanga n'ennyumba eziri ku ttaka lino yazisangawo nga tasobola kubeera nga ye yazibaguzaamu. Steven Rutayisire nga y'omu ku bagagga abalaajana agambye nti ab'obuyinza basaanye okubataasa mu kiseera kino kuba bakwasibwa obuyinza okulabirira ebibira ate batwaliramu ebintu byabwe. Foresti bagivuddemu ate balumbye n'ebyalo byaffe. Gavumenti etuyambe naye awatali ekyo tewali mirembe wano. Mosa Kabogoza yakusakidde eggulire lino okulabukedde TV. Kubanga